Abayizi abawera ddala 16 mwasatu mwomu olabira bino ng'emitima gibali ku mitwe nga yabuulira olugambo oluvannyuma lw'ebigezo byabwe okukwatibwa. Minisita Omubeezi w'ebyemizannyo Charles Bakabulindi asabye ekitongole ky'ebigezo kitandika okulonkoma abakulu b'amasomero ageenyigira mu kukopa kubanga kino kifiiriza abayizi. Yaba ababikola balikwatibwako ddi kati sekitale abapromises amannya display committee olunaamala okutuula gajja kufulumizibwa. Tulabye nti abantu abo tubateeka public. Abatulo kukona ivinga je Twitter corruption mukubbe ebigezo. Omuwandiisi w'ekitongole ky'ebigezo kya UNEB w'enkalakalira Matthew Bukenya agamba nti omuze gw'okukopa gubadde gukendeddeko bw'ogeraageranya ne bwe guzenga gubeera. Omwendo ogwali munene naye kati olanga tusazaamu abaana 16 mwasatu mwomu mulaba tekisenyo tugatulwanyisiza nnyo naye olwo abasikawutu baffe tugeza okuteekayo sigaana abamu bayinza obutaba esimbu. Naba bagira kyaba Twitter invigilators aba bitekayo bayinza obutaba esimbu ne bakkiriza ebintu nga ne biyingiramu. Naye nga okutwalamu twali tugezezaako okulwanyisa obubi bw'ebibuuzo. Ate ekikulu ddala ffe ewaffe ku UNEB ngezezza okulaba nti ebibuuzo tebikyafulumira ku UNEB. Bukedde TV etuuseeko okugamu ku masomero ge bakwatidde ebigezo okufuna oludda lw'abakulira amasomero gano. Mu gano okuliko erya St. Peter's College Kitojo erisangibwa mu ggombolola y'ekibinge mu disitulikiti y'Ebukomansimbi era ng'eno omukulu w'essomero Ziwa Francis ategeezezza nti bwe baatuulira ebigezo tewaali buzibu bwonna nga naye kimujja enviiri ku mutwe okufuna amawulire nti ebigezo by'abayizi be byakwatiddwa. Kinnaku kuba nti ebigezo ebimu babuze eki basigazza. Naye bwa buzibu bwaliwo tujja kuzuula buzibu ki obwaliwo. Abamu ku bayizi bagamba nti tebaakopa wabula ebigezo byabwe byataataaganyizibwa ne birwayo olw'annamutiko w'enkuba eyafudde embanga mbodde ebaakolera ebigezo. Kuba wempulira nti babikutte mba ntya muli kuba lwa nsonga mba siraba kye babikwatidde ate nga ebabikwata babawo ensonga lwaki bikutte. Omu ku bazadde agamba nti kimuyisizza bubi kubanga ensimbi omwana zaamutaddemu mpitirivu nga kati asobeddwa eka ne mu kibira. Mpulira bubi nnyo kubanga ndabira ddala nti ekyo kintu kiba kizibu kubanga obudde bwe mba mmaze nga muweerera ate ne banga nti akuba kiba kinkola bubi. Ku ssomero lya Lugazi Progressive Essays embeera ebadde nzikakkamu nga n'abamu ku baana abadde mu bibiina byabwe so nga n'emirimu gibadde gitambula bulungi kyokka ng'omu ku basomesa ateegadde kumutunuzaamu kamera ategeezezza nti amawulire ag'okukwatibwako ebigezo ebimu bagafunye mu budde naye nga bateebereza nti ekizibu kyandibanga kyava ku baakola essomo lya agriculture abaafunamu obuzibuzibu. Ku ssomero lya Standard High School ezana ebigezo byabwe ebimu byakwatiddwa era ng'omukulu w'essomero lino Bulahuka Ospipas gamba nti obuzibu bwavudde ku kigezo eky'olulimi Olungereza. Singa bwe kyabadde nga tuwulikika byakomyewo bizasinziro wano okujjako abaana 14 ebyabwe tebyazze lwa nsonga ya ruzungu pepe esooka UNEB ekyagirina ekyagikibejja. Embeera ku ssomero lino ebadde nzikakkamu.